abantu b'embaale twebaza mukama atuwadde omwaganya okusobola okumusinza okuyita mu kiro ku Good Friday oku experiencing amaanyi agamuzukiza mukama. Dr. John na Jessica Wandera okuva ku City Victory Church mu kibuga kye Mbaale batwaniriza fenna. Jangu ng'osuubira okusumulwa, jangu ng'osuubira ekyamagero kyo. Tosubwa abayimbi ab'ensi yonna, abasinza abayitibwa First Responder International Worshippers, abakulemberwa omusumba Omrich Lwanga. Come expecting your miracle. The blood of Jesus speaks that. Era ne choir eyitibwa Kingdom Faith Power Choir okuva Entebbe okuva ew'omusumba Charles Kaisali and Josephine Kaisali from Kingdom Faith Power Church Entebbe and Kingdom Faith Power Choir from Entebbe and many more others. Abalwadde, abasibiddwa, abalemereddwa, ekiro ekyo mukama agenda kutwanukula era n'abasinza abalala bangi bagenda kubaayo. Mujje tumusinze, mujje tumugulumize, agulumidde okusinga byonna amatendo gonna gage.